Okay, tusinzira Kampala Uganda, mwebale nnyo kubanga mutugoberera. Kansubire mulunyize waswa Emmanuel. Kuziro msanvuzire muchenda mukaga, nkaga munana tano mobili, oba ofuna abagenda okuyamba ku nsonga za TV and radio presentation ni TV and video camera. Kubanga okola intani abasoma ku kampasi mubitegeere nsonga za intani ezo. Kuba kugezesebwamu ko. Mikwano gyaffe abalungi okuli omuto Ezekiel n'omukulu Esther. Aba wangu East Africa's Got Talent bano wali agafulumidde mu nkuba eyo okuva mu aviation authority bwa bakulu bano ababiri bandi wangulira diru ey'okubeera ba ambassada ba Uganda Airlines erimu ennyonyi za Bombardier ndoza ziweranga nyakati. Abakulu bano ababiri olavudde e Kenya ewabadde empaka zino ze bayita East Africa's Got Talent. Empaka zino bagamba ziri connected ku mpaka z'omu America ze bayita America's Got Talent. Isitegekebwa mukulu Simon Cowell mumanyi omusajja oyo wa Kapalata ezaabwe ezibaza bbenyo bagaba omuseme mungi nnyo naye atuwaddeko kakopi ndoza ngaayita mukansiime n'abalala nekiba nga kitambula bulungi nnyo nga bw'okiwulira. Bano lwavaawo bayitira Tanzania ewa ambasada wa Uganda gwe bayita Richard Kabonera oba Kabonero n'abayozaayoza n'abebaza olw'okubeera bavumu n'okuwanika flagi ya Uganda black yellow red ngaali nabiteeka ni babiteeka yo ni babifuula ebyenjawulo bwebera nabasaba bakozese tetu munaka sente ke bafunye okukola ebintu development eri obulamu bwabwe n'ensi yabwe. Bwatyo yamaliza abasabye okufuuka ba ambassadors ba Uganda Airlines. Bwebadirwe bakwasiddwa officially tujja kongera bimanya naye ngaekiri mu pipeline bandi banga dirwe eno egenda bawe abaana bano sagala mwera biri baana ba muyimbi Julie Mutesasira ate nababeerako naye mu backup team ye bamuyambangako ng'ayimba ne bamubaakinga. So okuyimba tebakugudde mbugwi kuli mu musaayi ne olaba bawangudde. Banono bawangudde Janelle Tamara omuna Kenya ne Ntaryabonera ade group y'Abanyarwanda y'Abadazi n'amazina amayitirivu ennyo n'okuyimba babadde bangi nga bwana butera buli musaayi zabano kwa babaddeko n'omukulu yabadde abagayidinga naye bano abiri basoodo bamigga. So kyabadde kyakabi nyo eri Uganda abana no bakomye mwe bali mugwanga milioni bachi ku mukina nabaze nazo ito itane ja dola tata bo mukuru mtesasira musanyufu nyo pastor buli kintu kiri kiria. So biye byo baba wadi we mbala banga bade deal nanti akozo bulunja asimibwa kijja kwa chamanyi singa watu chike denga ba ambassadors ba airline si wabi kuwa funye following ya manyi chemanyi ze waso Emmanuel.